ana n'abooluganda bonna ab'omugenzi Bbosa sabo atuwulidde enjiri akawungeezi ka leero abantu ba Katonda mwenna kitalo ega ebibuuzo oyinza okubuuza ebibuuzo bingi nnyo tugenda netugamba nti tweyisanga ensolo naye nsuubira nti kati naawe twayitawo n'ensolo zitusinga empologoma bweba terina njala teyigga oyinza n'ogiyitako n'otambula nga terina njala omuntu okutta muntu munno atakulinaako kakwati oba kwekali simanyi naye gwe n'olaba ng'ekyo kyekikusanyusa okuba omuntu ow'emyaka gino egituludde omuntu abadde mu mbeera ze ez'emirembe muweereza wa kkanisa muweereza wa Bwakabaka mu ngeri ye mu kika kye oganyulwamu ki era baaganyuddwamu ki ebibuuzo ebyo oyinza okubyebuuza nga ne ansa tokola ki togirina maama namwandu sinza kugaa nti manyi kyoyitamu kubanga kiba kizibu gwe maama gwe obadde omanyi bwe mbadde mutambula ne munno n'abaana mwe mubadde mumanyi taata bw'abadde abakwata naye tugamba nti kitalo nnyo omukulu wabadde abuulira nti anzijukizza muwala wange bwe yali afa naye yayita nti Yesu ne taata bwe yadde agenda yayise nti Yesu kitegeeza nti Yesu oyo bw'omumanya omumanyira ddala ne mu kiseera ekyokufa abeerawo era mu kukkiriza okwo katukkirize nti taata waffe waali kati ali mu kifuba kyani kya Yesu Kristo maama ekyo kyokka kikugumye kizibu nnyo okuga nti tumanyi kyoyita naye abantu abo Mukama ye yajja okukola ki kubasasula njagala simanyi baŋŋambye nti abantu abo bwe bakoze ekikolwa ekyo waliwo abo abagobye n'abeerawo n'omusajja eyatutte obuvumu n'akiika boodabooda oli n'agyekonako n'agwa so omusumba bibadde ogamba nti buli omu abeere n'obuvunaanyizibwa omusajja oyo n'aba boodabooda abondoza bakoze ekyobuvunaanyizibwa ate ekyobuzira era bwe kinaaba kisoboka nze ng'omusirikale njagala mukwateko mu ngalo kubanga omusajja oyo yakoze ekyobuzira taata tagenda kudda naye maama waliwo ebibuuzo by'osigala nga weebuuza nze n'okutuusa kati nkyebuuza ti abatta omwana wange beebo bennyini oba nedda naye bw'aba nga waliwo eyakwatiddwa kale era kale oli tajja kudda naye era ki era kale anaatubuulira bw'aba ye yamutumye anaakola ki anaamwogera naye bannange ffenna tugenda naye lwaki omala obulamu bwa munno gw'otaleeta mu nsi lwaki okomya obulamu bwa munno muntu gw'otaleeta mu nsi mukulu wange omugenzi nkooyo oyo yalinanga akayimba aga nti tuli mu lugendo ffenna tukola ki tutambula tuddayo waffe mu ggulu teri agenda kulya nsi eno teri ne bw'onoowayirira ebyenkanawa bwe bubanga bwabadde bukyayi nga wali yatumya abaana bano yatumya abasajja bano okukola kino kye bakoze naawe ensi togenda girya era bw'ogenda ogirekawo bakupimireko akatono ako 6 kumeka ne baba bagenda okwongera kwa takomaawo eyo mpanvu nnyo togenda girya
ekikuttisa munno kiki? Banne twekube mutima bannayuganda, twekube mutima, tuveemu omutima ogwo ogwekko, omutima ogutayagaliza, omutima ogwagala okugyawo bannaffe. Era nze bwe mpulira oluusi ennaku zino ebigambo ebimu ebyogerwa ebyokuwalana ebyokukola kimpulira bubi, kubanga ensi yaffe omusumba ono ababuulidde y'emu ku nsi ezisinga obulungi mu nsi muno. Naye ate ffe ffennyini bannannyiniyo ffe tukola ki? Ffe tugyonoona. Nga Hajjat Bisa bw'abagambye ensonga eno etuuse mu kabinet era vice president n'akimanya, netumubuulira ntujja kuyita n'akawungeezi ka leero, naye era tujja kukola entegeka, maama na Bbosa tujja kukola entegeka nga gavumenti officially tuleete okukubagiza kwa gavumenti eri family. Naye bannange nze njagala kubalekera ekigambo kimu, twagalane. Senga waliwo okwagala na bino birina tebyandikoze eki, tebyandibaddewo. Osanga abaana bano senga waliwo okwagala banditse ne bagamba taata nti waliwo eyatumye tukole ki? Tukole kino. Naye mundu yino gye bandi bakoze eki? Batuwadde. Naye obutabaawo okwagala, naba tetulina kwagala eri bannaffe, tujja kumala buli omu tujja kumalanganawo. Banne twagalane. Tewali kyoyinza kuwa muntu munno okujjako okumwagala. Ate kulina bbeeyi, oyagala bwagazi, mwagali bwagazi. Juzi waliwo omuntu yali atubuulira n'agamba nti abakyala n'oli ne bw'aba akuwa omuwalana oba akuwalana, gwe kyokola okera ku makya ng'ogenda ofukamira mu maaso akuwalanira ddala ng'omubuuza, ojja kulanga ate ye yeeyongerayo aga nti oba aleese eddogo ng'oddamu ng'omubuuza ekinaavaamu ng'alekerawo okudduka. Twagalane, tuteeke omutima ogw'okwagala mu nda yaffe. Ensonga zino zijja kukola ki? Zijja kuggwaawo. Naye nga mmaliriza era njagala kwebaza musumba ono, oyogedde nnyo ku kyokkuza abaana. Ensonga eyo ssebo mugyogereko nnyo mu kkanisa, kubanga abaana balowooza nti ffe enkula gye twakuzibwamu eri batuga nti those values zaali myaka gyammwe, kati balina kye bayita new values. Simanyi new values oba zeziriwa, naye nga balina bo ze bayita values ezaabwe eziriwo kati. Nti kuno engeri gye twakuzibwamu okuwa abantu ekitiibwa, okuwaŋŋana ekitiibwa, nti ebyo byali byaffe byaki emabega. Naye ssebo enjiri mugibuulire nnyo, enjiri ey'omu Bayibuli, kuba ate nayo kati waliwo enjiri eno eya mirako, ekiro kyonna mirako, toola tega mirako ejja. Simanyi sijja kgenda wala mu nsonga eyo kuba siri musumba, naye ssebo mwongere okubuulira enjiri gye twakuliramu, enjiri eyatutambuza nga bwe tuli kati, era nsuubira tujja kutambula mungi. Mbagala banenya kwebaza mwenna abazze. Bw'ogwibwako ensonga eno olaba ku bantu oddamu amaanyi, bw'olaba ku bantu omanya nti munno gw'obadde atuusibwako ensonga eno abadde abantu bamwagala newankubadde takola eki tadde. Mwebale nnyo okujja, mwebale nnyo. Ate kino kyaffe kya buwangwa, kino kyaffe kya buwangwa, abantu tugiyita social capital. Mukulu ono gy'abadde ababulira ebweru, ofiirwa n'obeera wekka n'omulambo gwo muki mu fulaati mu waka mu nnyumba. Naye kino ky'omuntu nti afunye ekizibu nga kino, abantu ne mujja bwe muti balina ekyaffe kya buwangwa kya wano, tuleme kusuula nnono zaffe, tugende tukubagize bannaffe nga bafunye ekizibu, ennyimbe tuzaabye, ebika tubyagale, n'entambuza y'emirimu gy'Obuganda gitambuze. Ssaabasajja twakuumye bubi, maama tujja kudda nga gavumenti eya wakati tukubagize mu butongole. Mukama abampeera omukisa, Mukama abakuuma ekiro kino.
ffenna tukuume kuba munnaye tetumanya nange nninza okuva wano nga nneererejja ogenda okutuuka wali nti abadde ki nga naye bwe yabadde teyabadde ku mukolo twagulabye omukolo gw'ekitiibwa ng'olaba omutaata asanyukidde omukolo abazzukulu bamujajjase waliwo bambi n'omuzzukulu gwe nasaasidde yabadde ali mu saati yagenza amuwubira nga bwagoba emmotoka simanyi muzzukulu oyo bwafaanana bwali kati naye ffenna katwesabire Mukama agira akola ki atuweezaawo Mukama taata muwummuze mirembe ebirungi byonna byakoledde ensi eno n'abantu be musasule mu musere si ffe tukulagira naye nga bwe wagamba byetusumulira ku nsi ne mu ggulu olikola ki olisumulula ku bantu bano bonna nsuubira obulamu bwa taata bubadde bulungi bwa muwendo era naawe obulabe bwotyo taata wummula mirembe